Yes, Mugamba Mutebi akomedde ku mutimbagano emmanya Dubai Eye Uganda. Leero otandikidde mu non-stop yesterday di Kenzo yabiseeko nga si musanyufu eri omukulu Bobi Wine n'ekibiina kye. In the way that badde bamubuuza ebibuuzo n'alagira ddala nti yes, Mama TV nengeri ebintu mu Nopo bitambulamu oba nengeri abanopo gye batambuzaamu ebintu. Yayogedde n'ebigambo bingi n'agamba bebatamwesonyiwa, bebatamwesonyiwa jabbaabya. Tulabyeko nowadays nti Nopo badde ina scandals zerimu nga bw'otunuulira Joel Ssennyonyi bamubanja bbiriyoni emu emitwalo mamiliyoni lusanvu mbu yazirya. Tulabyeko Mpuuga, so Mpuuga bamuteeka nnyo mwezo scandal. So n'abayimbi be Uganda babadde nnyo nga bapressurizinga ku nsonga ezimu oba endala nti bw'ova yino eyalinga ishuyo olina okuba nga omakinga sure kyonna ky'oyogera kiyamba abantu. Basically nti azawe yavuddeyo n'abaako ne byayogera, Kenzo n'amuddamu. Y'omu ku bantu be yazzeemu Eddy Kenzo ng'addamu omukyala ani Azawe. Eddy Kenzo yamugambye nti ku myaka gyo, ku myaka as people nti abantu bwe bakula batendinga okwogera ebitono, okitegeera? Nga basinziira ku bye bayiseemu, okitegeera? Nti Azawe waali kati Kenzo yali abaddewo era amanyi nti Azawe bingi nnyo byatannalaba mu music industry oba mu industry eno. Okitegeera nti Azawe ayogera ebintu ebyo lwa nsonga tannalaba bintu bingi mu industry mupya, naye bw'anaalwamu nga Eddy Kenzo we baluddemu ajja mmanya ebiki ebibi ebiri muki mu industry oba ndowooza generalizing everything. Simanyi bwe bwendi bamukyamutwalira ku level ki. Anyway, byebyo era n'agamba nti ye nga ye abalabikira nga supporting corruption, okitegeera? Era yalabiseeko ne kabaga akamu ekiro ng'agamba Wizzo Manizo n'abalala babaddewo nti aba kanogundi yabwe eno jam session y'abayimbi n'agamba nti teri yakuleeta era teri ajja kukuggyawo. Kola bukozi bw'abantu good music, kola byoyagala bava mu kutiisatiisa. Tulabyeko buli muyimbi yavaayo n'attacking an NUP nti amaliriza si bulungi. Abasinga bwe bakitandika abalala bagwira ddala totally. Tulabye bato ya Alien Skin nti bakubye Alien Skin non-stop nti bamu pushinze mpaka wali kati simanyi bakwali bataliko kibuzo kyammwe abalala bapushinze Eddy Kenzo. This is not the first time Eddy Kenzo azenga ayogera bino ebigambo. Tulabyeko ne David Lutalo ngaali offended in the how they do their stuff. Tubika bayimbi nga David Lutalo buli yaheyaginga ensonga nga bwe yazeemera yesterday recently n'akola comments zabadde zimwokeseza oba saba zino ezimwokesa omulimu. Abantu abamu tebaagalira ddala olikwata nsonga z'abantu zikola ki zizanyirako nga bw'agamba. Naye nga David Lutalo ku statement yaba lifalinze nti nze muba munenya nti saagala oba mpagira corruption oba mpagira gavumenti eriko ebayisoobi mu gye mugambo ebatu etula byobumbula. Nze nayimbadde ennyimba nga ensi wa gye tugenda mwina bajukira mpale simanya sikati wezikoma embugondi wezifanu simanya mpale wezikoma something like that bajuki olo limba waje tugea nagamba olo limba lo ensi yafe. That song also was a hit. Yuzo nenzo inimba zali hit zata ambla bantu baza agana obaye yafuna message chi. So kwe gamba mbukola message inga ya bantu it depends bani bojikole dine waje gendo kukoma bantu bani basubira bayimbi mwenye kubanga wale Uganda kubanga basically muba ko ni side je mustanding ako abimbe banji nya basinga batira dala no kola statement azawe badde avayo ku Twitter nateekawo bimu bimu okiseza ebira bimwagaza kati osaz not kyo statement no vuma side iza abanupo bakwana side zena bazo kuvuma baba ne bafango ne baba ne ba enali mo baba ki because kati music Uganda yaddamu timu ino kuwangu ina timu watu ina timu kwa ino uzu wa amani. So abayimbi abasinga batira dala bonna abayimbi abasinga bazeddewo ne beteeka mu mbeera y'okubanga basupportinga gavumenti abasinga bagudde olina okuba nga oli beyond boycott. Twalabako abayimbi abakola tubonga naawe. It was a very very bad situation for them nti abasinga baba boycott nga nibebakolevu tebagenda ti babookinga omusajja good radio yakola ekibuli awo kuba radio yakibulaga temutubuulira biki ekitegera. So bise bisinga bonna abayimbi babadde soft bw'oba soft mu music industry ya leero kati tosobola okusimatuka kuba ojja kukola ensobi enja obeere ng'ogenze toeka bimba akalifaaganaga bonna baayogeraawo ne bazigwamu bapalaso baazigwamu
so tetumanyi kati muyimbi state kikyayinza kwogera kiyinza mukepingira mu bantu ndooza kusapootinga bantu tuyokobana abayimbi bano abatooto bano banina looza bakyali muyimbi muto bamukulu semanyi akola statement kuki ye simanya muntu asapootinga bantu which is a good opinion for everyone ku bantu abagala change naye ebiseera bisinga nze advising omuntu ngaoli muyimbi sometimes beera careful na bikibi oteeka ku media oba oyagala oba toyagala sometimes kiyinza okuba affectinga kusaidi yo naffe tuweeka abantu nga bayipasi batandika n'amanyi kati tujja kubuuza eipasi aliwa sawa zino tosobola mulaba because batuuka ne balaba damages nti sawa zino oyagala okukolera abantu which is good teri muntu oyagala corruption teri muntu ate corruption eri everywhere naye teri muntu atayagala corruption so bw'otunuulira ebintu nga bino ojja kwebuuza how going to stop this naye kizibu okutegeera kizibu okumanya engeri gyebiyinza okuyimirizibwamu just kwongera kuba nga tukola tuba united na kuba nga tumanya kyetwagala kati njaba zayo kwa Eddie Kenzo. Eddie Kenzo ye ekiki kyabadde kyeramu nti Eddie Kenzo yabadde munyiivu olunaku olwakeeredde oba olunaku lw'ekiro nga bamubuuza ebibuuzo ku nsonga za Bobi Wine. Ewo sina baganzi sooka Bobi Wine simwetaaga kikisooka era ne Bobi Wine tanneetaaga ekyo yakiŋŋamba lunye saagala mumuddemu mu nkake oba okuba munja mumusibeko tanneetaaga nange simwetaaga okitegeera nsobola okwebeererawo independently nsobola okuba mizi kwange nebanga sosabaji nga temunyumiza Bobi Wine temunyumiza sitwago yammwe kitegere mbanja gwe mane eta zi struggle nange ni mswago ya nsoko kubanga ndina bintu byenko dine ko ya sibene ko lera nze ngo omuntu te mutu sindi kagenda ku makubo pono na bi ya kuyise okweka la kasa ku nze simanche che bo mu kitwale ne ya kuyise kono na bintu bya abantu kitegere era na gamba bayimbi bona ba Uganda te bayina kutya kitegere mina kutya bintu bya struggle simanya bichi muti satisa abantu edikenzo gamba edikenzo tibayimbi banne abasinga bali timid batiitiizi tebasobola na kukola statement simanya biki awo muyagatiddemu azawe n'amuddamu n'omugambo tolina byewalabi kitegeera naye nga abayimbi abasinga sazino mu Uganda bali mukutya olina okwegendeza byogene ebyopostinga niba postinga kifaananyi kyo kya birthday bajja kugamba tolaba biri mu ggwanga so music industry yonga edobonkanyi mu Uganda because so much teri so much politicalized nti bw'otayogera abantu bajja kulya bw'oyogera gavumenti ejja kulya so kati omuyimbi ali awo kisolo tondya asaba katonda asaba yiringidde wasaidi kyentufu gyalina okulinningako ey'abantu eya gavumenti kuba saa zino abakuyamba oteeka ebivulu gavumenti yinza okukuwa polisi nekuuma abantu abasinga abasapooti nga bavuma abayimbi abasinga tebali mu ggwanga era tukimanya ekyo waliwo nabo bali mu ggwanga abaagala enkyukakyuka nabo tebajja kujja mu bivulu byo ekivu tekisobola bawo nga tolina protection ya gavumenti so kwegamba abayimbi bo situation gye balimu tagamba nzibu tosobola kumanya kintu kiri nti kati omuntu ayinza surviving atya abayimbi basobola survivinga mu situation be bayimbi nga Eddie Kenzo abasayimbi abalodde mu industry abakozi abalina sente zaabwe nti ye ali beyond boycott olwa abayimbi botasobola boycotting e Uganda nga nibo okola kyo tosobola muboycottinga kitegeera jja twala obudde bwokola ekivulunire lwakikoze kijabeera bwo nja kugamba example ya Bebe Cool yagamba example ya Chameleon abuzabuza ni Bebe Cool ye ali beyond boycott so akwa boycott nga mimi nga Bebe Cool azimbi fan base ye Eddie Kenzo alina ba fan base ye cheze Chameleon alina fan base ye so binji nyo bibanga bitambula bigenda mu kwanga Eddie Kenzo na kala Kenzo Kenzo isao Eddie Kenzo yayogedde ku nsonga ya Mama Moze Radio ndio simple Moze Radio anti Mama wa Moze Radio yagamba nti Eddie Kenzo teyakola ki yamulimba n'atamuyamba ku nsonga z'abali abantu abaali baagala abalina eyo space eri space nti bazimbawo kijja bikke kuba erigenda ku ntaana ya Moses Radio ti basaba obukadde 3-5 ti Eddie Kenzo yamulimba teyamuyamba Eddie Kenzo n'agamba nti mpozi nga mama wa radio tasiima kitegeera naye ye nga ye nze sinza bwe nakitegedde naye nga ye yakola kyalina okukola n'atwalayo ebintu byalina otwalayo nibanga ayina abantu bakolinga nabitambuzaako okuva ne wali paka olibwe yayogera nono omuntu nanyini ttaka era namukubyane ku masimu nanyini ttaka yeki yali afa kimu nti agena okulaba nga ye yakozesa demand nti yali radio muntu munene omugenzi balina okubanga balina sente solo ogulawo na raisinga sente zebisazo atwana bwekimanyi mwenanga omuntu ayagala tunda aguza alemesa yasobola okubogera sente zino zayagala nti agula balemesa omutunza nga tanato katonda mubimanyi so nayagala alemeza ate nga nibayagala okujja ku sente bamanyi ni just nti abantu abamu badde concerned why do you come up lwaki mama Moses Radio this is the time jojjayo ebintu ebyo nibayagala obigamba abantu a lot of people badde offended tolinga yagala okutasabotaginga ekivulu kyanu
good life. Yes, good life. Yeah, ready and wizo era one statement back wizo ya gamba ya kule chivuru kwa te percentage ya mama wizo ya mama radio ajitwale yo mshitege so bana ngetweme kwa attacking ya mama radio mkazi mkuru yeta gobi yami mwano ya liyamula vidita kubaba la sibani viva mno vangu zada habana vidi ya satu na inga waluoyo mwachi mara so wavawa balote baba tebacha aliba anati waso wakula vidita so tetumani ni all the best katumia familia ya mwaze radio ya tukaita mwenina mgeni msupporting point endala mkuli ya gambi ya Eddie Kenzo nti tafa hiva mboikotinga wate mboikotinga tayagala kumanya tainacha atia uba mboikotinga mboikotinga chitegele chichina wa gambi ya aloza uba Kenzo yomuku wa imbi ya bali beyond boycott uba mwaze mchibuja wate mwaze ya innocent koze from day one uba ni mwaba amuleta tumani kwa Kenzo kani kwa imanga music ta police babu antana ingira politics sija genda wanya usagala kocha era ya gami nti wate mwagala kujambia hulgete mwte wa mboi kote nga mwaba mante yeku ya nete mgenda mwaka kuingira bintu ya chibi so katiambela weli etisa information zija za anja ulo ufuna chino ufuna chito inza kumanya anya wegira mazima anya ata wegira mazima tustegira ila na avayo na alumiriza NUP Bobi Wine never kulagana na wo Bobi ntibo never singa babiri mu bya kuba majja babibi bajoro senyonyi simanya bani ngaye boogera this is not my words kwa Kenzo bagira kumacha na gamba makuba bantu so what do you expect njabati yoka video kazanya mukalabe na ikati kwa tundi nsonga za Eddie Kenzo wewe kadi Eddie Kenzo has the power yana gata gena kuwata following ye Ekiza wake tega kwa tafuru ingi ya jarina Ndi ajiteke mwe vintu ya mwe vichi ya imu Mwaba yifuna mwe tafuna mwe Nti ya bonna na dewa na ganga Na yoke nangali utelo kwa yoke ranti Bonna betaga meseji ye Nkadi Kwa meseji ya corruption Meseji ya struggle Meseji ya political Mwadeo mwisange mnyimba ze nkadi Ushitegira mwadeo mwisange mnyimba jeji nkadi so usawazi na chaina cha baka kasa ya imba da vienewe mwagoro kumanya mwuma ini saidi ya kwa tuswa gambo ya gara corruption inga imbe njimba angazili wabiyunaa vila vigenda mkwanga neta okusindila vila vila vienga ye vikenzo vila vila mkwanga tasura kuata nsi na ajiwa wa antunga hapa yebo wa gamba mtasura kuata Uganda na salomba supportinga wa antunga wa Bobi Wine tasura supportinga wa ini okusindila ye vigenda vila vyama niti wa antubanyi nga vina gamba niti agamba bali kupelolo chitegea kusoga ntubanji bali mkola maja yei ya gaise maria nsimbi in general chitegea ilana avayo na agama ntubamu agala kuchusa ansi well and good tujeba supporting na ye sawazu temugenda tukaka bambu agala chusa ansi yes tujabega tako nete mutukaka kuchusa ansi chitegea wamu mchikola mchikole kuwa mwene mbu unji fwe muna chusa ansi katina nava yamba ni mwe kunganya ni mwe ya ndoza muri batono ndoza abana bachenje batono kusinza Kenzo leo gede ngwe mwe kunganya ne muwera enna ndoza ngwe mwe kunganya ne muwera umuje sobole chu sense yewe yatwe yabadagamba kitegeza ki muri batono bachi abadategeza nti neve muna chu sense ajaba support kwa ya nchikinganga in that case tira gati ya support ya government ili mpawa government ili mpawa teina chia mgamba bwona watali mpawa angalagi ya dara bali all about money chitegeti so we muna chusa government ajaba supporting ira na agama mbote msua mwe ingiza mumizanyo jamuja kuba maja chitegira mariansi mbi na mwe ingiza mbubi wa mwe yenga yedi Kenzo tali part of that tugeza wako kudigestinga statements ya yogede msui gambu ya tugeza wako kutunulembi ya yogede chitegira ila naga ntie tajaga abantu genda kwekala kasa kono na bintu bya abantu ushitegede tajaga mba abantu nti mugenda mwekala kasa mono na bintu bya abantu a si ekyo si kyali ushitegera timujja genda wagala kwekala kasa mugenda mwekala kasa ne timono ye tajaga mba buti sita ina bajja sindi kaja sindi kafuta ja kwesa following ye ku involving aba wagisi bintu byachi bya kono na bintu bya abantu kuba bintu bya abantu tajja sole kitatisola mu mulike era yina abagamu andi badde mu mwesonyiwa chitegere mwandi badde mu mwesonyiwa
kitegeera tagenda kweyingiza mu bintu ebyo byekiyaayi mukokoona bintu byabantu ate nga mwabala muli paid kukitegeera nti bwemufunamu sente ate musindikayo abantu abala okuba nga babafiirira aba basiba abantu balina famiry zaabwe zonna bazirekamu ne bagenda ne beetaba mu bintu ebitategeerekeka kenzo kukitegeera sooka tulabe ekyo kinaamutwala naye ndowooza olutalo batandisedde obuvuma nga wembamanyi bakuyisaamu eggaali bakuyita kunyolosha batandisedde omunyolosa era naga mulekeraawo bannange mulekeraawo teeka abayimbi kukulesha kitegeera mulekeraawo oba olina kyoyagala okumugamba akkolere oba olina omuyimbi mwogere nabo bulungi mubasabe mubanyonyole muteese nye tugenda kugamba muyimbi abantu bangi bonyi bakifuniddemu obuzibu tulyoka owaikibenda kyeyatuuka okgenda e canada nga teri bantu bagenda alien skin yatuusa okgenda e canada nga teri bantu bagenda mu kivulu kye ti abantu bawala n'ennaku zino okusukkira ddala wakakiri vice versa wasapotinga gavumenti nawe uganda bajja kunyiga omuyimbi ayolekedde obwavu okuba ngaatuuka ekiseera nga talina wadde n'ekikumi mu mpale ng'alina saba abantu bali ku diaspora bamuyambe kuba nti kati bwotaba na saidi buzibu bwereere bantu bangi abasinga bakizannya kkulu tebavayo kwogera mu mawulire naye babagamba kibasirika na uganda be baatakinga n'omuntu atabaliiko ngaola juliana bamukumanya enavayo nakolakola ku statement bakoze ate bangu nnyo okukozesa ensobi kuba puresure yaabwe esukka bwotagala e uganda bwotagala so gagamba buli amazima abayimbi oba music industry yayolekedde obwavu obwenkukunala bwoyagala ogenda osupporting government ebimalirizo bakozeseza bukozesa bayagala osupporting NUP government ekunyiga saidi zonna ziyina puresure kati omuyimbi yali awo makkati abantu abavuddeyo ne bakola bold statement bagulavita omutujju mwebita omutujjuno naye ali beyond boyboard wakibuli music industry saa zino oba tolina kibuli tojja gisobola mwabali soft mwesomye music industry ndowooza muve mukuyimba mujjafuna ebira byemugendamu kitegeera so bintu bingi nnyo ebibeeramu bw'otunuulira music nga bw'atambula bwetulina abayimbi nga webalika saa zino abasinga bali mu kutya nti saa zino osobola okweralikira n'oba ogenda okuyimba kuba abasajja bajja kugamba ffe kyetwagala kimu otambula naffe oba tutambula naffe oba tutambula naffe togenda tulabako mu bivulu byo togenda tulabako nga tukusupportinga abayimbi abasinga mubakoledde ensobi kati bano abawala abasinga omulaba ateeka ne komedi gyatategerako gyatamanyi bwegenda mumutuusa ku ki kupeegi ye because ayagala sympathy bantu bangi bagenze ku munuufu nga banoonya sympathy era abasinga bookyerezaayo n'omulanga ali saidi zonna ali eno ali eri ali eno otabitegeera enayeetwala ate omulaba eno omulaba bobo eno kyono abantu abasinga bakoze statement wrongfully n'omulanga balomba ekivulu kye gavumenti kati katola ofunye saidi naye ng'omuyimbi yandibadde afuna saidi oba yandibadde newton ekyo ekibuzo njja kikulekera omuntu yenna alina kuba bw'osalawo olonda esaidi gavumenti ejja kunyiga gavumenti erina pawa y'amaanyi nti yesu ana okutuusaako obulabe bano abantu jasi bakukyawa bukyayi n'otaddamu yimba walala oba n'otaddamu okufuna sapooti eyo gy'obadde ofuna so nja bagamba mwena abayimbi ba uganda muge mubereke yafulo nga mudisaidi nga byemukaba buli saidi nzibu tuso omuyimbi mubaleetedde okuba nga tebalina choice tebalina saidi yakuddako buli gye badda babasindika bw'ogenda eno wabugoyini of course waliyo ebyetaagisa byayo otuukamu kuba tubaireko n'abayimbi benyini abali kusaidi yabantu ng'ebivulu bibasala tweka bembe abali kusaidi yenaalemu ng'ebivulu bibasala so kati tetumanyi bwe watuufu omuntu ndowooza yandisinze kyengamba omuntu yandisigadde mumakkati tobyogerako birabye bulabi kati gwe azabi sigwasoose mu nswangs kitegeera sigwasoose mu nswangs beera nga omanya kyogenda okugamba abantu nakiki impact gyekigenda okukuteekako ojja kukola statement eku affecting naye neki ne music kaliyayo kitegeera ebintu ebisinga byobuzaabuza kulya sente si kulya sente kwegamba statement yonna gyokola saa zino mu uganda yakwegendereza abayimbi bo boolekedde obwavu n'obukyayi kuba buli saidi gyogendako gyafuna obusi tweka abayimbi bafudde ebitategereka ba moses radio yennyini kitegeera bintu bibuzaabuza tweka abantu bebagani kwegamba olina okwegendereza